ask all this in the name of the Father, this in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Also bless you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Go in peace, and may God bless you. Retired Lieutenant Moses Magufuli Mugisha Babyomera okuwebwa emikisa Kabaka wa Teso Emolimoli Paulo Sande Emoloti yabadde amukyaliddeko mu lubiri lwe ku nteekateeka gy'aliko ey'okubunyisa enjiri ya Bannayuganda kugatta eddoboozi kukuzaawo banka y'ebyobulimi n'obulunzi era okuwebwa omukisa kabadde kabonero akalaga enteekateeka ye. Leftinant Magufuli olwaleero abadde ku kanisa y'Abathodox Namungona okuguza bakabona ba Katonda endowooza y'emu n'okusaba okubeera ku mwanjo okugibunyisa mu ndiga ze basumba olw'ebirungi byayo. I need the cultural leader and the religious leader. You must be on the forefront on social economic transformation. Enteekateeka eno eyaniriziddwa ssaabawandiisi w'olukiiko olutab'enzikiriza z'abakulisitaayo mu Uganda olwa Uganda Joint Christian Council era nga yakulira ebyenfuna mu ekereziya y'Abasodokisi Right Reverend Constantin Mbonabingi ng'asabye bannayuganda okugiwagira kw'ossa n'ababaka ba paalamenti. Tukubira mu mwaka paalamenti ekirowoozo ekyo ereke kukisula ettale ekikole ki erabe nti mu butuufu ekiteeka mu nkola. So si tuleke kuleta mu bya politics oba by'omuntu abantu abayagaliza boka nedda kino kirowoozo kyagaliza mu kulimu na Uganda. Reverend Constantin Mbonabingi agamba nti okuzaawo banka y'ebyobulimi n'obulunzi tekigenda kuyamba balimi n'abasuubuzi bokka wabula n'ekereziya okukulaakulana. Kati tuli mu kubuto etuufu erijja okukulaakulanya n'ekereziya yaffe kubanga bakabona bonna betulina omanyeffe bakabona ba Orthodox abamu kubo bafumbo era abamu kubo abangi bakola ki ebyobulimi. Naye kati singa tufuna banka eyo etegera omulimi tibajja okukulaakulana bokka naye bajja okukulaakulanya n'ekyaki. Leftinanti Magufuli ategeezezza ng'olutalo lwaliko bwe yalutandikira edda mu paalamenti ya Uganda ng'ayagala ababaka bateekebwe enteekateeka eriyambako banka eno ng'eteereddwawo okusobola okwetengerera nga kye kiseera okusaba kwe kuteekebwe mu nkola. Waraba luli bakola petition gamba ngu Government of Uganda ekole eteeka erikiriza banka y'omulimi n'omulunzi enaatuura n'etambula. Mujukira bulungi our brave President of the Republic of Uganda yakigamba n'agamba yes bamulimba okulozinga banka za wano kati twagala banka etegeera omulimi. Magufuli agamba nti singa banka eneteekebwawo eggwanga lya kukendeeza ku nsimbi ezeewolebwa kubanga omusolo ogusoloozebwa gujja kweyongera olw'ebyenfuna by'Abannayuganda ebinaaba byeyongedde. Amabanja muwulira gatuuse ku 80 trillion kitegeeza ki? That there is a missing link. Missing link kiki? Twagala banka esobola kupromotinga agro processing value addition. Government bade zenereta programs zenereta ntandikwa bonna bagagaware Israel hudu women fund kati zozo na abantu ba taking advantage of the scent scattered money isinta bwe baziba katugamba neda neza PDM batazo nokuziba tugamba neda ezo scent zero scattered bwaji tazteka mu system buli omuna agenda yo. Obubbi obwongedde okusensera abakozi ba gavumenti, Magufuli agamba nti nabo buvudde ku gavumenti okulemererwa okuzzaawo ekisobola okuzza bannansi awamu olwo ssente zeefulumya ne zikomekkereza nga ziri mu mikono gy'abannakigwanizi.